Ekimanjjo ddagala liroga omusajja okuva ku bwenzi, omusajja okubeera ng'akwagala, omusajja okubeera ng'akuyaayaanira. Wali obaddeko awo n'ofiiringa tinno tuyagalibwa. Wali obaddeko awo n'ofiiringa tinno omuntu gw'oyagala ate ayinayo omulala gw'ayagala. Bannange kiruma. Muganda wange, leero tugenda kusoma eddagala eriroga omusajja okuba ng'akwagala n'akusiriwala. Amanya n'eddoboozi, bampita Dr. Kansiiwa Lyeddagala mu magezi, the bedroom teacher. Mukutandikira ddala bw'oba ng'oli mpya ku channel yange eno, nkusaba subscribing channel yange eno, era bwe bange ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Muganda wange, tugenda kusoma eddagala erijja omusajja ku bwenzi, eddagala eriroga omusajja n'abeera ng'akwagala, n'abeera ng'akusiriwadde, n'abeera nga buli kimu ky'oyogera akikuweerawo. Osobola okugamba nti nno tosobola kuloga musajja. Naye ate omusajja w'obeera nga omutereezezza oba tumuloze oba wejjanjabye, omusajja omwenzi aba n'ekirwadde kye bayita olumanamana, awunyiriza nnyo olumanamana. Tugenda kumujjanjaba ne tugenda kumuloga ave ku bwenzi, abeere ng'akwagala, abeere ng'akusuuta. Muganda wange, ogenda funa ekimanjjo. Bw'omala ofuna ekimanjjo, kibamu otuzizi ne tujja kifuula powder. Bwe tumala tufune sekkoteka. Bwe tumala, muganda wange, tugenda funa ensimbi ensiru. Bwe tumala tufune kabba mutima n'omusani lulimirumu. Muganda wange, era ogenda funamu konkomaza. Eddagala baliyita konkomaza. Mama. Bwe tubimala, tugenda bifuula powder. Tusale ebiza byaffe. Biri ebya wansi waffe tubyokye. Tukwate omukono gwa kkono ku lugalo lwa wakati, tusaleko olwala. Nalo tulugatte mu biza tubyokye. Bwe tumala okubyokya, muganda wange, biteeke mu ddagala eryo lyofudde powder eryo ligenda otereeza omusajja, erigenda okujjanjaba omusajja. Era wona obya obimaze bulungi, muganda wange, ogenda kubiteeka mu mmere y'omusajja oba mu kyayi w'omusajja, naye making a sure tino tubiteeka mu byennyanja, tuteeka mu pooko, tuteeka mu mukene, obimuteeremu, owanduremu amalusu emirundi ebiri, ogambe ono konkomaza. Bawange guno ni kukokomaza okuva ku bwenzi n'akasajjako oba n'omukira gwo ogubadde guzunza, ogubadde gukwepika okuva kati, ngusudde era ngukokomazza, era ono sekkoteka, ngukoteso omutwe okubeera ng'abakazi bonna obatunuulira butunuulizi, n'obaleka bulesi n'okomawo ewange. Era kano kaba mutima nkubbi omutima, njala twogera olulimi lumu, era obeere ng'ompa bino. Nze nsaanidde okwagalibwa, nze nsaanidde okuweebwa ku ssente zo, nze nsaanidde okwanjulwa mu bantu, era nze nsaanidde okuyaayaanirwa. Ekyokulala, bw'omubeera mugenda okwegatta, funa eddagala lyaffe lino, ketamu otube kitwenju kitutono, tuteke mu bukyala bwo wansi, omugambe teri togenda kuddamu kuzina mana yonna okujjako eyange, era nkukonkomazza okuddamu okuzina emmana zonna okujjako eyange. Bawange okuva kati nkukotese. Kikola emirundi mukaaga, muganda wange omusajja agenda kyuka. Era omugambe kino kimanjjo, njagala buli w'obeera obeere ng'obanjibwa kulaba nze, obanjibwa kuzina nze, obanjibwa buli kimu kulaba nze, ojja kunneebaza enkeera. Gwe atasobola kubifuna mbitunda, era ntunda eddagala eriroga omusajja oba erijjanjaba omusajja okuva ku bwenzi n'okuba ng'akwagala, lye bayita supaluuko, omusajja n'abeera ng'akutamiira. Tutunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala n'abagamba ziba ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda, liseereza, terikaliza, liwoomya n'okubugumya. Muganda wange, ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri ng'ozina n'oza ne bakuyita omuzinyu w'emmana kafulu. Ntunda ebizigo ebyerusa, ebizigo ebijjako embalabe, ebijjako buno obugalo obwakona. Mulimu abantu abalina obugalo obwakona n'abeera ng'akutte mmanda, gamazima nga bulabika bubi. Nga ne bwe bamuyise ku mikolo, gamazima abwambazza giraves baleme bulengera. Nga n'obukongovule bwafuuka bulaaka, ebigere byafuuka bulaaka, tebibalansi, nga tulina kaweera akabalansi nze olususu olwo. Era
Mugana yitutunde daga lile spaluoko kuloke ngo magarawo. Eddagala likomyawo magarawo munaku mukaga. Eddagala erifuga omwagalwawo n'abeera nga ali ku remote control yo. Era Muganda yitutunde daga lile skevi gaga. Litereza kabina. Itereza ebbeere eryagwa. Eryamugaba. Muganda wange tutunde daga lile omukisa. Eryokuweebwa ku bakazi abataweebwa nga babazinira bwereere. Abasajja abasinga bazina abakazi nebazinira bwereere. Muganda wange tutunda eddagala. Chiri nti bedroom issues etisike bigaga. Nawa ya garo kusika. Tuina basenga basoboro kusika. Nawa ya garo kusome ensonga ze chisenge. Nawe tuina abakugwa basoboro kusomesa. Tusangi wachitende kurugudo rwentebe. Era bubanga weta eddagala lyaffe. Tusoboro kukulida delivery munsi yonna. Mu America, Switzerland, London, Canada, UK, Oman, Saudi Arabia. Muganda wange Dubai, mu Africa. Ne Uganda mwenna tubakolera delivery ndibanga libatuka ko akume atakumira mpera.